Lwaaki Bwenkula. Lwaaki Bwenkula. Nenzibikira emisuwa. Nenzibikira amawugwe. Nenziba amatu. Amaaso ne ganziba. Amannyo ne gankuuka. Malibutole ne nfuuka. Ensi ne njeekanasa. Ebyange ne beesunga. Abantu ne bannuga. Wennuma ne bawaatawo. Lwaaki Bwenkula. Ne nfuukuuka olususu. Ne nzezengera. Ne nkuumiira. Ne nsowottoka. Ne njayuuka. Ne nnyengerera. Ne nsiimuuka. Omubiri ne gwesika. Nzenna ne mmere enkanyanya. Ebikaata n'enkyakya. Amaddu ne geesomba. Lwaaki Bwenkula. Ne ntondowala. Ne neekaba. Ne neekyawa. Ne nsindogoma. Ne mputtaala. Ne mpejjawejja. Ne nkodowala nga nze. Ne nfumanfuma nzenna. Ne mpunnuuna nga nze. Kyokka okukula. Lwaaki Bwenkula. Ne nkotyonkerera. Ne ndogojjana nga nze. Emize ne banzijja. Ne banneekanasanga era. Ne neenyinyalwa. Ne nkikijjananga nnyo. Ne njoojiina abange. Ne ndozoolera ate nno. Ne neekyawa. Ne neekaanya. Ne nsotyasotya. Ne ngubaasira nzenna. Akasunze ne nkyuma. Byonna n'obugwengere. Lwaaki Bwenkula. Ne nsungibwa. Ne nnengezebwa. Ne mpeewuulwa. Ne ndokopya. Ne neeronda. Ne nkonziba. Ne nkodowala. Ne neemulugunya. Ne nkema. Ne nsindanga. Ne ntuggubala. Ne neewuunaganya. Ne ngujuubana. Lwaaki Bwenkula. Ne nfuuka wandwadde. Ne nkutuka omugongo. Enjala ne zinsowokamu. Emimwa ne ginjatika. Ng'eraddu ne nkolola. Ennyingo ne zintujja. Enjoka ne zinnuuna. Kookolo ne zinkanula. Embiro ne zimpitamu. Obulamu ne nkyawa. Amaanyi ne gankyewa. Ne mpomoggoka amawuggwe. Abakyala ne ndokoka. Lwa kukula kwendojja. Oba okukula nandirese. Lwaaki Bwenkula.